Kulokusatulwa wiki eno, abalabiri ebisolo by'omunsiko bagwa mu kiyongobero. Bwe bakizuula nti empologoma 11 ezaali nganze eri abalambuzi zaali zittiddwa mu ngeri etategeerekeka era nga kiteeberezebwa zaaweebwa butwa. That also tells you the animal was struggling as it was dying. So it was a very violent death, and that adds more evidence to the fact that most likely they were poisoned. Abalabirira ebisolo bagamba nti Uganda eyina empologoma 40 era nga mu kkuumiro ly'ebisolo erya Queen Elizabeth mubaddemu empologoma 10 kyokka kati zisigadde 89. Ekitongole ekirabira ebisolo by'omunsiko ki Uganda Wildlife Authority kigamba nti lino ddibu ddene nnyo eri ebyenfuna by'eggwanga era nga kiteeberezebwa nti Uganda yafiiriddwa obuwumbi obusoba mu 300 olw'empologoma ezattiddwa. Abantu nga 5 ku buli 10 bajja e Queen kubanga baagala kulaba ku mpologoma. So ekyo kitegeeza bilioni 3 ziba tezigenda kubula. Ng'oggyeeko ebyenfuna, okufa kw'empologoma zino era kwa kukosa nnyo ebyobulambuzi. Kino eky'empologoma 11 okufa kiri all over the place. Abangereza bakyogeddeko, Abamerika bakyogeddeko n'ensi endala bwezityo. So abantu bamanyi nti twafiiriddwa empologoma. Waliwo abajja okujja kubanga batusaasira nga kibi, tugendeyo tubawe support. Naye waliwo abagenda aba Uganda tebamanyi kukuuma bintu byabwe, tugendayo ki? Okusobola okukendeeza ku kuttibwa kw'ebisolo n'okuteekawo enkolagana ennungi n'abantu ababeera okumpi n'ebisolo, ebisolo bwe bitta ente, embuzi n'okwonoona emmere, ekitongole kisasula abantu abafiiriddwa ebintu nga disitulikiti y'e Kasese ziganyulwa mu ssente ezikunganyizibwa okuva mu kkuumiro ly'ebisolo lya Queen Elizabeth. Naye ng'ate ekyewuniza kiri nti abantu abaliraanye paaka tubadde tukolagana bulungi nabo, tulina enteekaka gye twateekawo nti esente zetukunganya ku geeti ebitundu 20 buli 10 tubiwaayo mu districts ezeetoolodde paaka eno. Paakisi zaffe zonna bwe tukola. So disitulikiti y'e Kasese yadde efunye miliyoni ezitali wansi wa 300 mu mwaka oguwedde okulaba nga zesente zisobola okugenda mu bantu okutumbula embeera z'abantu eza bulijjo. Minisita w'ebyobulambuzi Ephraim Kamonto atuuseko mu kifo kino ewaafiiridde empologoma era n'akola okulabula nti yandiwalizibwa okugoba abantu ababeera okumpi n'ekkuumiro ly'ebisolo lino singa tebazuula baani abali amabega w'ekikolwa kino. Oyisira ebintu bye wabiita yagire ngu obirinde n'obeya at least baba takukwasire bakakuta mu kifo n'ozomugehe kanonoje. Jingo Francis, NTV, kusawemo.